Enter a world where the sky's the limit. Dekande ngene. Jebali. Bulungi. Oli otya? Teekayo bulungi. Yesebo. Silvia aliwa. Silvia. Silvia simangata. Ono si Silvia. Ye. Abayi. Ku kitaawe emiggo emizibu gye mpulira gyamukuba era akomyewo. Wamma ddala teguzibirwa kubo. Jeje emyaka gimutawaanya. Nange bwe nnali nga bankuba mbooko nze. Nawe naziwulira. Aha, era ddala wamma. Sireka mzee. Epui mzee. Mwana wange aliwa. Nawe kyoba. Silvia. Silvia sinamulabako kubanga nziva ku Luzi ate simusanzeeyo. Sigobera naye. Mzee ate nabadde naye. Tomanyi obadde naye. Nabeera naye. Tomanyi obadde naye. Mwana wange. Emiggo kitaawo gye yakuba. Kuba katono gikutwala ekaganga. Kati gyawona. Emiggo gyawona maama. Bwe bulungi. Naye n'ekirala. Mutabani wange ono lwaki tomwesonyiwa n'ofumbirwa omusajja abazadde bo gwe bakwagaliza ono n'omuleka. Maama, nze omusajja abazadde bange gwe banjagaliza kikabi simwagala. Nze njagala Freddy. Ate n'ekirala emiggo taata gyankuba gikoma kungulu awasibuka okwagala tegituukawo. Kati wembadde nempulira ng'omukwano gunseyaseya neŋŋamba kanzitebulabika. Kati neŋŋamba sobola kujjanga lwosa neŋŋamba kino kankireetere Fred. Nga yeyanziza nja kukimuwa.
naye naawe ate yanzaalira omulenzi wakutakuwa ngamba naawe kankuleetereyo kinene leka naawe ojja kunzisa gwe edda baana ojja kunzisa nange ojja kunkubya embola yasobola kukola naye munnange mutabani wange oyo namuzaala bw'omu talina mwannyina yadde muganda we ate ne kitaawe yafa nze ŋŋamba kiva bazadde bo tebamukwagaliza kuba mwavu alina nze nzekka talina muntu yenna maama Fedi talina gweka ayina nze naawe ate n'ekirala nja kuzaalirayo abazzukulu ndereko obuuse kale naye emiggo Mama sina jendaga oba wakutema atemezi omusajja agenda kutema Wayagala kuwasa sebo yakuyiseeko mu meeting z'embaga oba yakuweereza kaadi kyobombuulira kati nno nkubuulira bw'abanga ayagala kuwasa abakazi bayagala okuwasa agenda abanoonyeza eri mu banaku bannammwe so seewange esaawo sirikako okiwulira kirabika bawala bwe be baagala ofumbirwa obanga so ekyo baayitako dda bali awo banoonya kyabula atwala tebalina atwala bali awo okiwulira kati gwe kyenkugamba genda obanoonyeza abasajja eri mu misomo gy'alema bannaabwe so si wano ewange okitegeera ate nekyokusooka esawo munnange nazaala omulenzi omu bwati ate mutu akyasoma yunivasite emulindiridde tosolengera kati genda onoonya abasajja abo bakireereeseebu gy'oyagala okubawa okiwulira wano ewange tewali okiwulira ate n'ekirala esawo nkulabula toddamu okujja ng'obambalira wano ewange okiwulira nkoyo okunninyirira esawo toddamu kunninyirira omwaleegera envi kadumu kacupa ojja omanyira namwana nze onsobola olowooza tonsobola gwe okiwulira toddamu kujja wano ng'osinikira wano ewange binnyo ngoba obuvi obukadde bwe bukutawanya nja kusalako ebbeere eryo ojja kusala ebbeere ogambye ki nja kusalako ebbeere kale lirimu sala tompemula nze tomanyira njagala mwana alega kadumu alega obuvi njagala mwana alega obusaati nze tomanyira tugenda kulaga omwana njagala mwana wano omulabyewo kajja kalega kadumu obupale kasi tompa omwana ondaba nga ndi mukazi esa olwokuwala wanga ndi mukazi nze nkwesobolera olegadde ku mwana olegadde ku mwana Sivi yangu tukeka sina jendaga naawe Sivi yatonzito omusajja ajja kumutema toneta bizibu tukage tukwate eyo yita wano Sivi yatuka nnyo omusooke yeeka esa ova ku mutabani wange nzekankubulire omwana wava ku mwana wange ondaba ndi mukazi naye ndi muzibu nze nakazi waza esa ondi ekyomukazi mukikira nze nakazi waza nkugambye nange ndi musajja oba oli mukazi nange ndi musajja va ku mutabani wange nange omwana wave ku mwana va wange ku mutabani wange va ku muwala omwana wave ku muwala wange kati ate nno siva wano nga tompadde mwana wange njagala mwana wange togenda vaawo si omwana nga omukwatira amajambiya lwaki mubbi ate nokusijja kwata mukwasa ejjambi eno ejjakukola omulimu gwayo omusajja omukadde ejjambi ejjakukola omulimu gwayo ku mwana oyo lindako katonda esa olindako ondoga olukola bazolonda tulaba katikola boti siva wano nga tompadde mwana genda kati bakuwana ogezanga noddamu n'olusala n'olinya wano ewange seri mukazi ojja kundaba esa wojja kundaba bw'otove ku mutabani wange ate kati kotukwatidde amajambiya ojjira omwana wange onoomukulamu omutima kasajja kakadde kanvi ojja omanyira omwana wange okiwulira kati sigenda kigumiikiriza ngenda kutwala ku erosi yejja okumala ebintu bino
Ochiwulira saagala kuddamu kumanyira kuwamu. No. Oba byero. Wero si. Kintu kyangu nnyo okutegeeragana. Ki? Bana nkuyita wena towulira ogenda bugenzi kiki? Ngamba ki? Silivia nina kinyagala okugamba. Yino wadde ovaawa? Bikwatako. Kale tebikolako ne Silivia nga nina kinyagala okugamba. Kiki? Kale Silivia. Oba kale nkwerekereko. Owulidde njagala kumperekera. Kyonna kisiriikirira ebinnyo. Oba kale singa mugambye. Kale basinga mubulidde nti mwagala. N'oba akitegedde. Naye ateeka okuba nti akitegedde. Kubanga singa abali takitegedde bwe nali mwise teyalikomyewo. Naye naye nageze n'akyuka bwe mwise n'akyuka yina n'ambuuza kiki mu mukwano ogw'ekitalo. Banange Silivia kati anjagala. Kati ngenda ku kyalo mbategeeze nti Silivia mukazi wange era okuddamu kusanga obuvuka bwa kuno bumukwatako. Wange mama. Ovaawo. Mvayo mukasi oli kugoba bunyonyi. Mwenye odonera kizamanyi wazunze zino ino yozunga. Maite totayagala otambule. Era sitambula. Nzobodonera likiriza. Kati kayo. Tuddayo. Kati mama, engeri gye nva mu kasooli eyo mpulira nsiyibwa nzenna ninga gwe bayiyeeko ebisaani. Ngende naabeko. Kale tulikayo. Kale mbuddemu. Mutabani nga nsense okulaba. Kale taata. Nnyo. Oli bulungi. Ndi bulungi. Ovaako we. Siva mu lutalo. Ate lutalo lwaki? Siva mu lutalo lwa mukyalawo. Silivia. Nannono yesibye ku mwana wange. Mutabani wa Nannono alimedde ku mwana wange. Mbasanze ku makya ne bakwata lubona ku luzzi. Mutani wa Nannono ngali ku mukazi wange. Nemba fubutula. Nemba fubutula onvubuka nadduka. Ntuse wa Nannono mugamba Nannono. Omutemye jambia. Sitemye. Tumutemye. Sitemye. Yampono luwa olumbo. Sitemye. Nannono n'alyoka ampalabula. Nannono n'avu byatanvumye nga sitebiriyo. Nannono ye. Nannono ansense budde bwati. N'avuma n'ampemula we mulabwa. Nannono yani. N'ampemula we mulabya byesuuliranga nako Nannono. Nga Nannono yakuvuma. Nga yanvuma anvumira mukazi wo. N'atakomaawo n'alyoka agamba mwantwala ku Erosi. Omwana wange nga yantwaza ku Erosi. Nga kikingi kikwaza ku Erosi. Nannono kyatankudde takimanyi. Takutegeka. Nannono tamanyi ani gwazanyirako. Tugenda kolagana ne Nannono semiti ku nkokoto. Situlangako mu kakiiko konna. Tebampozesangako mu kakiiko. Nannono n'antwala ku Erosi. Ku mwana wange gwe nezalira. Omwana wange gwe nezalira. Ngate gwosalawo gweyagala okumuwa. Kale. Kakati Erosi gwoza kiki yeetaagisa. Kwata. Nannono. Ibyo biveeko. Kwata. Bina kumalezo. Tuzimala. Atezo. Kakati olwo. Atalina kalina. Atambula. Nsazalugula sanga yalonda. Atambula nga maaya. Agenda asula olugulu eri nga yepankira ku mwana wange. Nze ttaka ndiva kumu. Ngomu oli musajja muterevu. Amanyi Irene. Omanyi gye nva? Ovaawo. Olugulu tetera kuluyita. Ono omusajja waffe ekibanja ate yakirigize. Okisonjodde? Okiguze? Ate okumanyi ekibanja kiri kirungi. Okigulidde omwana wange? Buli kimu kyonna mweki. Ekibanja. Na ssente. Okumanya ekibanja kirungi nnyo. Kuliko kayinja. Osobola okukolako bwe bizinesi eno gyoyagala. Kati kitegeeza ofunye ekibanja ne bizinesi. Kati ngenda kuddira mukyala wange abeere okwo. Sigenda kumugattiko omugole na mukazi mulala. Oli musajja mukozi. Goweeko omwana. Kankutwale. Mugagga samba tugende. Tula tugende. Ko mugagga. Goweeko omwana. Njepeeko omwana. Mugagga samba tugende. Mutabani. Mutabani wewe. Kale. Okomulimu kokote. Twale fola kukola. Nyenze ko mugagga we kaputalo. Ko sano omuntu. Otuse bulungi. Kale kulikali. Kale ba. Je tuli. Muli mutya. Ati sede zino barako. Zona barako kompeko zino. Na zona. Ngoto kwajo.
Ikale. Ikale bambi. Alya. Ageze kwa manje hapo. Ikale. Ni mungambire. Ntinange mbaddeho. Ikale bambi. Frank. Eso. Ngasa isokula. Kale so. Ande madde ntunulie motoka. Nga ninga atakulaba muli ngamba yi. Mondo nyalabi. Madde ndabanga ataliyo. Frank. Wandiya. Ngotu kedde ngasa isokula. Eradde tata. Eradde nyamu. Mwasize mutya. Burungi. Bagamba kyabeeka. Abeka tubana buzibu. Emirimu gigamba ki? Emirimu mirungi nnyo. Kyekirungi. Nange byokolera munno. Byonna mbiwulira weebale taata. Weebalire ddala. Kyogamba Fred buli lyonope wa maama. Era mugamba. Azikulompa. Angambako. Munange si kyangu. Si kyangu. Okay. Bino byange. Bino byuma. Neyanziza munange. Nnyo. Weebale munange nnyo. Weebale okupakasa. Munange si amanyi nnyo. Akambaleke kati. Kale ba. Why? Kati nno ndaba wosangidde wano ndi mu kwetegekera university ku Mande. Ndabye ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala byo kyensoma mu geography. Munange nange kingwagaliza. Ate kati nange business yange munange yagijja nnyo. Kati sasubira mu kaduuka ka Haji Kamada. Ebintu kati mbitima Kampala butereevu. Mukama njagala. Transport is muwonyi. Otyati. Bono bogenda okusubula nga nange ontwala. Fred. Ebintu sikyasuubira kutwala kamotoka kange kakadde tikasobola olugendo olwo ate nekirala katono nnyo nsuubula ebintu bingi nnyo naye bonooba ogenda tugenda babiri ondagamba okuba osibula ekyo tekirina buzibu kiyinza okubula tekirina buzibu nakamu kati ndowooza ontwalireko ddala ngende mukatale nguleyo ku bisaati naye ku university mbeere wa mulembe era kubanga era mbadde nzirayo Mwaka sinu muntu yena gwendese kuduka. Toyina. Kale kangire sibule mwa tugende. Kale bana. Mama. Munaye tugenze. Kale. Kale mama. Mama bambebera bulungi. Kale tata. Bulungi. Kale mama. Niyo ndiagalira ddala. Oja kufuna. Kale. Bintu bino biraba. Mbiraba siri muzibe. Bintu bya Sylvia. Bade yagala mbimuwe nga sinagenda mu kibuga. Nesimanya wa road block eziriwo tezenganya kumutukako. Simanyi. Obadde yagala kumuwe ebintu bino oba kumala bakobulabi. Nandi shagadde n'okumulabako newe kiba kigaanye. Ate sibye ebintu byabifune. Kati gwe kikindekere. Kubanga muganda wuli Mire. Atera kuja kugura ebintu ku duka lyange. Kakati bwana banga azigura ebintu. Zinja kwate mine bintu bikore ki? Oyimuwe. Ngenda biwe Sylvia. Nabituusa. Acha kubituusa. Mwana, nja kubonyambye nnyo. Anesiga. Gwe, Frank. Sylvia yuli. Banange lave no. Kikyati. Mu bantu basatu bono tende omuntu omu. Va mu ebyo naawe. Fuba okulaba ng'omuwa ebintu. Tokimanyize bawo. Bawange kuvadde. Bannange. Tokimanyi nze omusajja alina okuwasa. Naye oli musiru. Ndi musiru? Kati obadde okola kine Fred. Fred omulabyewo wano eno.
okimanyi bulungi yadde Fred taliiwo nga mukwano gwe waali Fred abeeranga aliwo nkulabye n'akuwa ebyokulya ononinga kama ntata otakuwa byakulya akugudde keki zino soda kati ngenda kulopa wakitawo olebwa atakuba nga lyagana kalenzaako ngenda kukulopa oluddewo wuba embaliga z'otambula genda omulope nzafa totulopa wataata omanye mbako tata zagenda okubasirira amukube twakimanyirize bbaawe nze kati ndeka nze ndi mutowoole ngenda mumumatiza ngenda ofuba olaba nga amukola ekisoboka akwagale anjagale naye singa tokikola mu bwangu nze nja mulopa bamukube oba bamutaba mutte totulopa ngenda kukola ekyo kyonna kyonna ekisoboka Silivia ekyo kikole mu bwangu kale Saturday ya wiiki ejja wenja okusitula ngende ntandika okumeggana n'emisomo gya yunivasite kosi ya myaka 4 kansubire nti emyaka 4 togirabe ng'emyaka 4 wabula onoogiraba ng'ennaku 4 empeta eyo ke kabonero akalaga nti omubiri gwange omwoyo gwange n'ogugo kati biri kunkusibidde awo Silvia nkuzimbyeko ekikomera era kansubire nti tojja kukkiriza muntu n'omu okuyingira mu kikomera ekyo kutuusa lwendidda. You are my choice. No mutonolira yenanga alinga ekizibu. Nola tegera nti muwala wanjagalira omusajja. Naye nawe nosalawo n'osirika obusirisi n'otunula obutunuzi oti we nolinga ekikere. Omwana anjagalira omusajja bakifa ky'okumpitanga mukulu munne. Titutuule tulabe omwana we tumukakanya kukwerigombera ku musajja omukulu baze. N'osirika obusirisi olw'okuba oyagala omwana wako leki afumbirwe. Lwaki tewangamba? Kati kakana. Anti oze nkubuulire. Mbuulira. Kati kankubuulireko. Nze ensonga zonna ebbaawo zizo. Baba yakulekawo najja eri muwala wange. Zali ensonga ze ayina ensonga ze. Oleka tomugasa. Nyabo nvuma. Sigasa baze. Ate yali kuleseewo. Nosalawo n'omuwa muwala we yagasa. Gwayagala. Kati nyabo muliriza bulungi. Labula muwala wave ku bba wange. Gamba muwala wave ku bba wange. Era nenze muwala we. Ekinajja kyonna, ekinamutukako kyonna wenenyanga wekka. Nawe fuga bbawo. Aleme kuvaayo wo ajja kuwala wange. Sika sinnamalayo. Kyangenda okukola ojja kwenenyonenyena olwo lutobo. Atotisatisa naawe tetwakalaba naavera ajja mmanyirira ewange mutulekeeko nammwe Mugikwata oginyweza ekibuga abayaayi bangi. Okiwulira? Ate n'ekirala ogenze kusoma. Ogenze kukola ki? Kusoma maama. Obuvunaanyizibwa bwonna bw'olese ku ggwe. Ate naawe wennyini weerinako obuvunaanyizibwa. Ate nange ndi buvunaanyizibwabwo. Fuba nnyo nsome nga bwe nsobola ndabe nga kujja mu mbeera gy'olimu ate nange gye ndimu tubeereko bulungi. Ate n'ekirala togenda n'olabankana n'abawala bano ab'ekibuga kuba baamyo Ssentongo simanyi babigula nnyo. Okiwulira? N'ojja weerabira ono Silivia muno gwe mubonyebonye naye. Maama sisobola naye. Sikyagala kiwuliza. Sisobola naye nina obweraliikirivu. Kyosanga bwe ndimalira okusoma kitaawe ajja kuba mukazi okufumbirwa kikabi kyokka kye neeraliikirivu. Silivia tasobola. Okujjako neeraliikirira gwe gana amatu agaakubanga lalaga. Maama sisobola. Sisobola. Kati ate n'ekirala teweegatta mu beekalakaasa. Ono tiggaasa ono gwe mpulira. Saagala kuwuliramu nga mwoli. Maama sisobola. Okiwulira? Sisobola. Olwaleero Fred lwasitudde okugenda mu kibuga ate
atandike emisomo gye ku yunivasite. Naye olw'ebizibu ebiriwo sisobodde kumusiibula. Naye kanyimirire wano eno mpuubire buli mmotoka eyitawo osanga by chance anaabeera mu emu ku ezo. Freddy. Wanje Irene. Chichi. Ndi bulungi. No, you're not fine at all. Omuntu ali fine taba bwati. Sina buzibu. Olowooza nno okusoma tekutuuse kulema. Ate olwaki? Nze buli lwe nkusanga oba mu kulowooza. Irene. Ekyo kintu nzijjuka naluli wakimbuuzaako era ne nkikunnyonnyola. Mpozi waŋŋamba wava mu kyalo. Mu kyalo ddala mu bwavu obutagambika. Era ne ssente ezandeeta wano twazikola ne maama nga tuyita mu kulima okutonotono nga tukozesa enkumbi. Enkumbi? Kyendaba kyolaba. Ndaba Fred ne Irene. Naye akaana ako kalowooza buli omu ali ku kampasi wano kagenda mwesibako. Kati Fred musajja watu yakava mu kyalo amwagaza ki? N'ekisinga okummalamu amaanyi nti naleka maama amaanyi gamukendedde. Simanyi oba naasobola okulima yekka n'asasulira ssente za semisita eddako. So buli lwe nkirowooza mpulira nga amaanyi ganzigwamu. Kyo kituufu mama w'omugugu gwe yeetisse muzito nnyo. Ekiseera kijja tutuuka gumumegge tajja kumalako nawe. Naye I'll try to talk to my uncle ndabe if he can get you a part-time job okole nga bw'osoma. Oyo omwana wamaalo nnyo wakyalo nnyo omuwala gwaliko omuwala alina ssente kikyamwagaza. Naye nze seewuunya ndoza ayagala oba muyambeko aneeno mu kusoma naye kasajja katukalayisi nnyo ennaku yaka eyo omukyalo yonna kagiresi kagenda gimusiiga. Irene ojja kuba onnyambye nnyo neyanza neyanzeege. Si nnyo lekeraawo okulowooza. Kigezaako naye kikigaana. Naye ate nno nze bannyumidde. Temuli kunyumya mama obugoye bwalayisa obwo. Nze bannyumidde munnange. Ekisooka bikala bibi bagamba yenna ali arrogant yenna tanyumye. Nze bannyumidde. Obupale nno laba obugato. Ndoza bishimu kino kirabye. Omusenyu gwogwo amayinja gaagano kati ekisigalidde mataffaali. Nginda kuzimbira ennyumba omukyala wange omugole omulungi kabiite gwensinga okwagala mu bakyala bonna era ogwe nalonze kati ono ogenda okubeera. Tugenda kuddemu kubonaabona kubanze ssente zange nnina. Wandiso. Franka tsanyiza okulaba. Kariso. Ekyalo tulungi bulungi nnyo. Ekyalo kirungi. Naffe tuli mpola tutambuza. Okujja kugwabuzemu yekka. Kati munnaye nange omanyi ndi eno. Nfana misomo. University gamba etya? University yasooka neekalubamu nga naye womanyi waba wakava mu kyalo. Basooka ne bakutiizingamu naye kati napiikinga. Ekyo kirungi. Sylvia. Kitaawe teyamufumbiza dda kikabi. Sylvia wali nnyo. Yali. Era bwe nabadde nga nzijja eno mu Kampala. Namulabyeko. Omulabyeko? Ate baizo oyogere ku Sylvia n'enjukira. Mwe mbadde ndudde okukulaba. Mbozi badde egenze wala nnyo. Owate wadde weerabidde ki? Yabadde ebbaluwa. Yakuwadde ebbaluwa. Yabadde gyowa nti nojikuwe.
kale kanyiseemu ndabe. Mami Kikalu. Wanje. Ekibanja kyo kindaze. Nze sikwagala. Ogambye ki? Sikwagala. Kana kasiru. Kati amatu ngenda banyonyola ntya. Ku ssente zange zinakutte nempa kitaawo. Aberenga akola omukolo ogenda okwanjula. Abantu banawulira batetino ngenda kwanjula ku mukazi ngenda okwanjula yadduse buddusi. Oba si ekyo kati omusajja ayina okuzita ssente zange. Fred, bingi ebibaddewo n'ebiremeddwa okubaawo wootali. Omwoyo gwange eno mu kyalo guli miles nnyingi nnyo okuva ogwo gye guli eyo mu kibuga. Naye omwoyo gwange gukuli ku lusegere. Byokola na byonna byolowooza mbiraba. Ninze ggwe. Frank. Answer. Sylvia mungambire. Nange ninze ye. Wadde nga ndi eno sina mwala mulala yena gwe nsobola kufuna. Sylvia ye mwala gwe njagala ku mutima gwange. Nja kumugamba. Mungambire. Ayina bye tuvudde olabyeyo. Era ndayiwe bulungi nnyo. Kakati nno tugenda olambula ne ku university. By the way, ate onookoma wano. Yes, Uncle. You are welcome. Thank you. Young man. Yes, sir. You are most welcome. Thank you, sir. How's that going? Fair. Fair. Maybe. Yeah, good. How is work? Yeah, very fine. That's good. How is campus? Campus is okay. It's okay. We are doing well. You've decided to come and pass a visit? Yeah. That's nice of you. So, how is work? Yes, going on smoothly. That's good. Yeah. How is your dad? Dad is okay. That's nice. Yeah. So, Uncle, how is work generally? It's going on smoothly. That's great. So, Uncle, I've come with my friend from campus. He's called Freddy. Oh, boyfriend? No, just a casual friend. Casual friend. Yeah. Freddy, how are you? I'm okay. How are you? Yeah. So, he has some problems financially. We've come to seek your help. But you know, I'm not a bank. I don't offer loans. I know that, but we just want an offer from you. Like? If you can give him some part-time job. Where is he from? From the village. Part-time job. Part-time job. Young man. Yes, sir. What course do you offer at campus? I'm doing Bachelor of Commerce. Bachelor of Commerce? Yeah. That wouldn't have been bad because, you know, Aaron, Yes. One of my accountants left last week and I want to fill that vacant post. But I was intending to fill it with a permanent employee. But because you are the one who has brought this young man with that severe problem, I can assist and offer him a part-time job. Thanks very much, sir. Thank you very much. You are welcome. Young man. Yes, sir. What time is convenient for you to work? Morning, afternoon, or evening? Evening will be good to me, sir, because in the morning it's supposed to be in the lectures, so evening work for me. Okay.
what you do, will come to my office on Monday and you finalize all those arrangements. But sir, I don't know where your office is. Oh, sorry. Aaron. Yes, Uncle. What about directing him to my office? I can't find that place. You can't find... deep from the village? Yeah. Okay, maybe what we do, you escort him to my office because we don't want that young man to get lost in the city. Yeah, that's right. It's okay. Elon. Yes, Uncle. Your cousins are there in the main house. You can go and have a word or two with them. All right. And when you are coming back, you bring some cups so that we can share that it here. Young man. Yes, sir. My name's Chinene Rogers. And I'm Freddy. You are Freddy? Yeah. I deal with only serious people. I'm more than serious, sir. I don't deal with lazy people. Sir, I'm a hard-working man. Are you sure? Yeah, I'm a hard-working man, sir. I don't entertain lazy people. I'm a hard-working man. Onomufumbirwa. Eza bulungi. Onomufumbirwa yogera. Mufumbirwa naye ate munkase bukazi. Ola mwana wange, ebyo vumbo ebyo bibeera. Watogenda genda okabane mwana tukagenda bunyumirwa. Kati nno kikabi muyita ntwaleke wasenga. Todda muyita kikabi. Oira tandika muyita mwami kikabi. Oba sekyo osomuyita ngenjo genda kuziwe. No muyita daddy. Oba hani nga bwompita. Ocho boyino mu. Naye kikabi. Nga kati akatola omuliro. Kati nno daddy kikabi muyite antwaleke wasenga omunene abeere senga w'ensonga. Awo nno. Omulebe kati omwana ateredde. Ateredde. Kati awo kali. Kola ekyo omwana kyagamba. Ekikumpisiza. Kikyo wagendereddemu nga tomaze nakulowooza. Nga bwe tuvudde nga tujja tutoba tunoonya ssente tumaze okuzifuna n'osalawo wase Silivia omugatte kunzi omukazi omukulu nga totidde namu mpaya negenda kubeera wakati wange n'oyo omwana omuto. Ensobi gy'olina mu kifo ky'okunkwata ng'ekyatika n'obanga ondabirira bulungi otandika kumboggolera bogolezi kyovola nti olina empisa mbi nakizudde n'okukula nti okuze tokyasobola kuzaala kyovola naleese mwana Silivia asobola okuba nti anzaalira mufune abaana nkuze sikyasobola kuzaalira baana atafa battamutte kikyotegeeza abaana bafudde nga kyabusuubuzi ku baana be tulina abayitirivu okyayagala ki kino kimanyi okuva n'olwaliro okuzaala oba bukakka ate seewe kikulumira gwe nakulese wano mu nnyumba yeeno ye namugulidde ekibanja mwengenda omuzimbira ennyumba mwagenda okubeera kati kikulumira wa era osalirwawo kyogezako nti ngenda sigala mwene ennyumba empya mwe mubeere eri mu bibanja n'ennyumba empya bw'oba wulira omwagala mulete mwene enkadde ngenda mu mpya oyagala toyagala Silivia ngenda kumuwoza kubanga buli kibi kyonna kyawedde kakikobolera kati nno taata ogalinye gye gava osaga nze tebanzanyirako togenda muwasa nze naawe naye kugenda kubaako omufu kakati kankubule kagezaako n'atuukako obulebe bwonna kakabega katulututuke kamulumye naboonosuukira okwekanawa nkulayirira ngenda muwasa ate tolina gy'olaga mutwogera nkugambye nze tojja kumuwasa nja muwasa nkugambye tojja muwasa akati okusinga okugenda ewenga yenjire tugenda wasenga tujja kusuwala omukiraba akati mbadde njagala ngenda ono kuddooga nekingulayo naye si kibi kyobadde oyogedde
naye tomugulira ebingi jjukira ne mukwatiro olina okumuwa ebbaasa bikomesi gutofaayo obanguza ebingi obanguza ebinkanawa kubanga sente oli Sylvia omwana wa nnyabo muteremu obwangu byonna byayolekedde. Sokuli Sylvia lu. Sylvia. Tanze yokukwatirawo. Kati nzidi okunkwatira kunze mbadde wekuduka ngula bintu. Sina bakumulaba. Kati okwatira ko tugendewo. Nga tukira netaliwo. Tugende ko bosanga. Nga nte sitambulide ndi azze waka. Sera muntu yesiriwaze obudde butugenda ko budde bugenze. Kati natuuka ddi. Kwala tugende. Muntu akimanyi tugenda wa. Abai, mutubulidde na fate. Sala kumanyira. Ebyo mwiko mu mutubulidde byo. Mutaba nyo bali. Ugambi wenjogera njagala mukazi wa. Mukazi wechi. Ojja kumuka. Owa. Omwana ate omwana ogambye mujja kuba mukazi wange. Omwakazi kusigo ogenze naye. Olukwesi n'omusalasala. Ogumweri. Omuganda wange. Mwana gwonyina. Bale mwe ojja sala kumanyira. Sasa wewe kuje kupichi. Sigwe ogenze naye. Yakati mubanja. Mujja kuba mukazi wange mwagati mwagala. Abakusha n'abanyola bati. Jenegeza okonyo to mukazi yanze. Mukyala. Wanje mwana. Omwana ali. Tova ferekera abasala kumanyira. Nenda omwana yagenze naye. Aliwa. Mujja kuba mwana wange. Mujja kuba mwana wange. Nibone. Kola kuti wange. Jagala mukazi wange mwagati. Oba aliyo. Naye gwe. Oteko kubanga manyi omwana jali. Tasomanyi mwana jali. Omanyi jali. Amanyiyo. Aliwa nanono. Tuke wananono olabo bajali. Jakuna kumanyina. Mukwano gwe chobola kumanyi. Basi mama Jackie. Gende wa mama Jackie olabo bajali. Tukanye wa mama. Okubira na bulede. Mukazi wange mwagati mwagala. Chobokola. Emu stesi niwe nyini woga. Ate we batti. Ate ko pali yawo. Atya. Tukayo omulabi. We nyini wo batti wo bogenda. Kati ne bloka maloka. Swala munju.
n'okituukiriza we bali. Yadde tuyise mu bizibu bingi nnyo naye nga Sylvia wuno muleese. Sylvia, nsanyusa okukulaba. Wadde embeera yo tennabeera nnungi nnyo naye tujja kutambula mpola tujja kumalako kuba ekirungi ero neyaŋŋamba nti bonoobuuza ajja kufunira omulimu naye kyenkusaba tonyuma mulimu gwonna gwaba akuwadde oba gwawusigaalo oba gwaki gukole mukama ajja tuyisamu eno embeera olire omukwano. Mbayiniza mutambula butambuzi mugenda bugenzi wakati musobodde okukyama mwami Kikazi kati ku bintu bibiri njagalako ensu ekintu kimu okunziriza ssente zange oba okumpa mukazi wange. mwami Kikazi nsaasira nsonyiwa nange byansobako owulira bavevenga omwana yabula simanyi gyali ate nange omugongo ganye okuwona bulinga gwe bateekamu ekyuma omuganye okugwane okuwona abula atya sala kunvevengerako okiwulira omuyisa embuzi nti abula naye bambuzi baginoonya obwali bukodyo bwammwe ogala kunnemesa mukazi wange njagala ssente zange oba mukazi wange ndamu omanyiira nze mbadde nteesa nga siri bwe yabula tukuwemu mmere bulira naawe sala kumanyiira tukuwemu mmere oyogera otya nkole ntya kyogamba mmere ne Sylvia nali sibaawula negenda okwagala Sylvia ne mmere yali waali kati njagala mukazi wange mwagala temwagala bonna baana baffe bebanga baana bamwe oli kwena njagala gwe nasinga okwagala kyogenda nagenda okulekawo nali simulaba mukulu njagala ssente zange olwo lukizikizi lwoleeta mumanyira manyi tesimala gamanyiirwa naye okobonebonenga nage mbonaabona nesere zange zambunyabunya Bannaye nsanyusa okulaba nsanyusa okulaba nga yenze nsanyukidde ddala kale maama gyoli gwoze neno vumu nze ngireese nakusuubiza nja kugireetera ngireese badde ngamba ani alese emmotoka ezitajjaako wano waka nga yenze nsanyusa okulaba tewagenda kusoma era nkyasoma naye nafuna emikwano gyange emigagga kati neevuga lwakuba eno yo si yange ya mukwano gwange oyo naye era ntambula ntudde nsanyusa okulaba nsanyukidde ddala mogamba ki ate nno maama era tuze tuzitowera ddala etuze nga lunsa bino byonna bibyo byange byonna bibyo kane yanziza mujja nakunzita mmwe kankwatireko bino nememere byonna leeta mbikwate nedda bannange mwebale kunsuulira mwoyo naye mumanyi kandetawa kaka keka kaka tekira wano kamala okujjawo bino kuba munsanze ngenda kunaaba nange nsanyuse sokolo ndala nsanyukidde ddala okubalaba nange nsanyuse mukolikire ddala
nsanyusa balaba eradde njebale unyiririddeyo era gemukwata mwebale emirimu mwebale gye mukola mwebale kubanga mukwatagana bulungi tukwataganira ddala ozi mweno ku kyalo kyalo kirungi kyalo bwekityo naye mwana wange bino byonna tukyabinyi era bino mubindeetedde ensanyusa naye mukimanyi nti Sylvia yabula ani Sylvia yabula abantu banoonyeza Sylvia ku kyalo kuno atoosese yabula toseka mwana ekintu kitukwata mama Sylvia teyabula nkugamba ebintu ebirimu amagezi gwoseka busese yabula n'agenda tunoonyesa buli wamu alabikako mama totya Sylvia tali bubi ali bulungi ati Sylvia tuli naye gambye ki Sylvia tuli naye Kampala wanyi kyogamba mbuulina babiri Sylvia n'oyo mama ono mukwano gwange era ye yannyamba n'anfunira omulimu gwenkola nga bwensoma nanjigeza n'okuvuga emmotoka gy'olabye enzija nvulumula era yafunira ne Sylvia omulimu gwakola kwegamba we namunnyonnyolamu nankuba nannyamba mu buli kimu abaddemu mu buli nsonga yonna era mutwalira ddala nga mwannyinazi mwebale mukwano natweyanziza atuyambye nnyo nze sikoma ku ekyo jangu nkulireko wano jangu situka muno muyambeko muyambekaawo mukwano webale kuba muntu mulamu gyewakomya obulungi n'ekisa mwebale kwagala banno bambi webale kuba na mutima abantu bendako sino tebalina mutima neyaza nnyo mami okunderako neno munange mutabani wange kankubuulira Esau yamenyeka ate ng'akola atambulira ku miko akagaali kamukuba nagwa omugongo cwe talinawo nga kibi ate kati ali ku miggaawo ndowooza era tugendeyo ddala mulabeko naddayo mulabeko owayi ate kiki ng'ogenda kukolayo ki kumubuuzaako gw'otojjukira omusajja eyagobanga n'amajambiya olwamwalawo kati ogende mbwogenda mubuuzaako mami bwengenda ne mubuuza mukakasa eniza ebya Sylvia nange byaggwa era nafuna mukyala wange ono aleme kuddamu kulowooza ku nze bikwata ku Sylvia kyekyo olwo anaabimanya ddi ali kitegeero kiriba kyetaagisiza mu maaso ajja kumala kufa alibimanya alyoka abitegeera alibimanya kale nange mpozi kati kangende nabe ku kigere kuba mumbadde munsanze ngenda kunaaba neteekeko tugende manyi wadde yamenye katagwanga mu lujanja era ne mukaveera omwo twakuleeteddemu olugoyero omanye engoye zenyolese zino ezammwe ez'abavubuka ate mama sikumanyi ogirabye era n'ekiwuzi kwekiri bino obitegeera oti nabitegedde ogirabye nga neyanziza kale maama okuzaala kujagaana njagaana ngazaala akuza era kati genda oyiweko tugende neyanziza kale maama bafudde kale bajja kulaba nannono yaani era ndoza ne kasabbuuni kanga kuyambireko ddala kakuyambireko ddala kayingire Heloni kati nno munnange eyo gye tulaga ne watata wa Sylvia naye njagala bw'otuuka eri weefuule nti oli mukyala wange oyo musajja mukambwe n'ageza akimanyamanya nti ffe tulina Sylvia asobola tutemeratemerawo ng'olaba era njagala bwe tuba tunyumya weefuule nti oluganda owuliramu bimu na bimu okitegedde ya diyo kale
Mami yangu yatugende. Abaami abasaayo wano ebyo ebisubi tebabiyodde. Ebintu ebyo bagambye kabamala ossaawa wali eri bajja biyolawo lumu. Anti nze ndabye tebinyumiddewo. Byo tebinyuma naye bajja bijjawo enkya. Okay. Obulamu bugamba ki? Si wowe. Ewaka waliwo? Ng'olabye naye gwe ne bw'olwala togwamu kajanja. Nayo kayita kajanja gumuluma. Yajja kuba bulungi. Ajja tere mpola mpola. Omugongo gulumye taata. Ng'alabye. Ono ye Freddy. Oye Freddy. Ate ono ye nga simutegeera. Abula ye nange sinamutegeera. Ono yo muwala Freddy gwagenda okuwasa. Basoma naye bakola bonna muwala wa minisita. Muwala wa minisita. Bakanyiriro. Minisita ali atya. I'm not getting any. Okay. Mommy lied to them that your dad is a minister. Now this old simple man is asking how your dad is. Hey, you're talking about my dad. He went to USA for a UN meeting, but I hope he's fine. Kyategeezezza nti daddy we yagendako mu America mu lukiiko lwa UN naye asubira ali bulungi. English. Yeah, ali bulungi. Kakati naffe ndowooza obulwadde bwakola mudde olukiiko wano. Nange omugongo gwakutuka dda bwe kutu. Situula. What an accident. Oh, sorry.
But I'll talk to my dad when he comes back and see whether I can take you to Kampala for some more medication. Yes. Naga bigambye pe. Kale kyategeezezza nti dadi we wana bakomyewo ajja kwogerako naye alabo baasooka okutwala e Kampala oyongera okufuna ku bujjanjabi. Yebale. Peyanziza muwala. Naye ojja kuba bulungi totya. Kale. Singa onooba ofunye obujjanjabi ojja kutereera. Kale olaba Freddy. Nali nkugaana Sylvia ng'omwesibyeko wawona muwole. Ate yapaaluuka dda ali eyo ku kibuga yayayuka. Akakola na mwamala. Naye muzeeyi. Sylvia nga teyayayuka nga gwe bw'ogamba. Woza kyali ku kyalo kino? Sylvia ali mu tawuni naye ali bulungi. Ali bulungi nze mulaba. Fred. Sylvia omulaba? Mulaba. Fred. Sylvia omulaba? Mulaba mu kibuga. Ali mu mbeera nnungi nnyo. Sylvia, banange Sylvia, banne Sylvia. Fred. Nyamba tugende ffenna mu kibuga tukwate Sylvia. Tumukomyewo waka wano. Ati lwaki? Banange. Sylvia kome wafumbirwa ekikabi. Omusajja atubanja omusajja atuli bubi kyokka n'omulaba yaseegadda talina wadde 10 n'eki. Kyokka atubanja. Nyamba Sylvia kyemanyi. Atekwa kuba ali mu mbeera nnungi ate kuba yafumbirwa omusajja omugagga. Bw'oba omulabye ogamba nyambe ajja afumbirwa omusajja ayagala kunzita. Bwe kiba ekyo ng'omusajja gw'alina mugagga mugamba atuyamba atuweereze ku ssente tuddize kikabi ssente ze. Bannange obudde bulabika nga bundese butulese naye mbawa akasente kano tweyanze tunayongereza ezange wandizimpadde ono n'omuwazize mukono zino za ddwaliro. Kale bannaye obwo obudde bugenze. Fred mpozi n'ekirala bw'oba otuuseeyo mu kibuga ndabirako ku Sylvia. Alinga kumulaba. Abimanyi nnyo. Kale bana. Mumundabira. Hani wange Meidi gwalese nga simusiimye. Kulwaki? Omwala anyirira bw'atyo najja akola obwawusigalo. Kyogamba nti oyo omuwala tasobola kukola bwawusigalo? Alabika amubbi oba nga gye yava yatta. Kakati gubadde ogamba tukole tutya? Naye nga gyava wategeddeyo. Ebyo ate saabimubuuziza. Naye nga we yayamumpadde nze mwesiga. Kati omanyi hani kye tugenda okukola? Kati kwata omuwala omutwale ewaabwe mufune ebbaluwa za LC bazadde be basayiningeko omwana alyoka ajja akola. Ekyo kyokka? Okay, mukwano ngenda kikola era nzikirize ekiteeso kyo kyompadde. Okitegedde? Kubanza siri safe. Okay, ekyo ngenda kikola. Let us go. Okay, dear. Yeah. Olivia. Hey, so Ivan, we'll be back. Thank you. How are you? I'm good. How are you? I'm good. Okuva lwe wajja wano buli kyokola ndaba nga kyanjawulo ate nga kigenda kyeyongerako.
webale kusiima. Naye ate ekizibu ekiriwo otandise okutawankanya omutima gwange. Ate ntya mukama wange ng'ova kunsiima. Mpulira nkwagala mbadde nsaba mpa omutima gwo kwegamba nkulowoozaako ate oba olaba ne bwe nkuloota obuloosi mpulira nga ndoota Sylvia yeka. Mr. Ivan. Wangi? Sisobola kwasaganya bintu bibiri. Nkukolera ate era nkwagala. Osobola okukola nga bwonjagala tekirina buzibu. Tekijja kusoboka ssebo. Bw'oba olaba ng'okukola n'onjagala kizibu okukola kuwummuze ofune omuntu agende mu kifo kyo ng'akola emirimu gy'obadde okola gobeere mukyala wange nga tolina kyokola otudde butuuzi nga nze nkukolerera. Tekijja kusoboka. Sylvia buli kyenkugamba okiganye kale nno mpa omutima gwo bwe kuba ng'okunjagala okuganya. Omutima waliwo yagutwala. Omutima bagutwala ta? Kale mpa omubiri gwo kuba gwongulaba ogulina twesemuseemu just. Badde nannyini eyatwala omutima era yeyatwala n'omubiri. Kyogamba omutima n'omubiri wabigaba dda. Ani yabitwala? Ono omuvubuka Freddy. Freddy? Omutegedde. Freddy? Sylvia, oyinza otya okuziika future yo ng'oyagala kana akavubuka ka Freddy? Oyo omuvubuka bakyamukozesa bukozesa. Nze gwolabira wano buli kimu nnina buli kyange kiba kikyo. Akavubuka ako kate mukwano. Mr. Ivan. Wangi? Nze saagala bintu byo. Nze njagala omuntu omu Freddy. Ate kankubbireko kino. Omanyi kyanzirusa mukyalo? Mukyalo naddukayo olw'okubanga bazadde bange baali baagala okunfumbiza omusajja gwe nali saagala. Olw'okubanga yalina ssente. Naye nze olw'okuba nali simwagala. Kwe kuddukayo nzijja eno ku kibuga ntandika okweyiira. Nze ebintu byo sibyagala. Sylvia, wajja wano lwa ssente. If you don't want to love me, you go. Go! Yes, I'm going. Kati naye nga sijja kwagala. Kati wumuza kyokutte? Sijja kwagala. Kiwumuze. Such that Boba Navagin, Romano preparing on the you serve them. Mzee, tufu kyokoledde era sikisubira mulamu bwa yali kakati okufa twafunye results zo nti wayise bulungi era noyitamu n'ofuna first class degree tewali kirala kyetuyinza kukukolera okujja kuba part-timer nokutukufuula permanent ku mulimu. Mzee kakasa? Yes. Mukama wange neyanzize yonna nga kirungi. Pozi n'ekirala abakozi bonna betulina nga aba full-timers tubafunirawo okusula. Ensonga lwaki nkuleese n'enkulambuza nga bw'olabye kati finally njagala okudda mu kibuuzo ky'ombuuziza nga tuli waggulu nti onookipayingako paati ya waggulu oba eya wansi. Ekyo kituufu. You are going to occupy the whole premises. Kikyo. Nze Freddy. Lwakuba tunateekamu bintu bikozesebwa. Tujja kuteramu ne furniture, tujja gifanishinga yonna naye nga siri abwerere. Tujja kusalanga nk'akasente akatono buli mwezi. Then with time zigenda nga tugenda mpala paka unaogimalayo efuuka eddala ye. Nkusuubiza mukama wange ngenda kukola n'amaanyi gange okulaba nga I uplift our company. I have to make sure I have to do that. Thank you. Njagala weyongera okukola bulungi. Ngenda kweyongera okukola n'amaanyi gange. Bannange ekirooto kyange bulijjo kyenviirira kituuseeko. Mukama oli w'amaanyi. Oh dear, I'll be back. Thank you. Are you okay? Yeah, I'm fine. Okay. Is you late? Yeah, I'm sorry, but I had a long day today. I'm tired.
Oh, sorry. Extremely tired. Really? Yeah. Okay. Let's go and have a shower. Then after, I'll have supper. Okay. How's home? It's fine. And you? Good. Good. Wajawo tuchaka kunkubira simu kiki? Nsobola okukyawa. Sirina kuzochaka kunkubira simu sikutegeera oli biki? Nange nkubuulire. Esimu nze nagikubanga nga tokwata. Nena nabivaako. Tuchaka kunkubira simu sikyakutegeera ebintu esibitegeera. Naye ate n'ekirala. Embeera y'akasente ennaku zino nzibu. Sivyo upate kumatata wa Zine kibadde kindeese. Bada ndeese kubuna obusente bubayambeko kuwaneewa. Banenga tweyanziza. Sinyo. Webale nnyo. Webale baba. Leka tulabe. Munange webale. Mpozi n'ekirala. Ndowooza taata ojja muleetako e Kampala. Mutwaleko mu malwaliro amanene afune ku bujjanjabi obw'enjawulo. Kati ebyo bigamba nze siri. Kitaawo wuyo bimwegambire. Ate ezo ngamba byaki. Naawe ojabiriza nnyo. Buli kiseera n'ojabiriza mu kino n'ojabiriza mu kiri. Otama. Kakati awo kyetagisa ki okumala okuŋŋamba. Wamma Sylvia. Nze sirina kugaaniro. Kyoyagala kyokola. Nze kati ndi kigaali kyo. Ovuga n'ozza gy'oyagala sikyalina bugaaniro. Ne bw'ogamba nti otutwala kati obadde nga tugenda. Nagano nawe tusobola ne bugamba nti tuviirewo ddala. Nze sigaana ng'otwala gy'oyagala. Dai. Kakati si. Ndoza transport omutulekere. Aleta ono omulwadde nange omujjanjabi. Ya nja mmuleka. Mama nawe omujjanjabi. Nze nange ngenda. Yimire. Kati wane waka wasigalana. Wanaabeerera wani gwe mugenda okuleka wani. Mama, temufaayo. Engeri gye ndi tino ngenda balaga n'omusajja agenda okumpasa. Namujja kujja. Wange. Ogenda fumbiro. Fenna tugenda. Awo tujje. Mujja kujja. Webale. Kale taata. Tugende.
kwatako ku mugongo. Kwata ku mugongo. Kwata ku mugongo. Tanga senso kula. Kati mumanyi ndi mulwadde. Kati ate munkoya. Kati tujjawo ate kati wano tunonyewo ki. Ono tugenda okuva tugendewo. Wano wae wange taata. Kako mwana tumusanze. Weesalako ebigambo. Sensalako bigambo. Wano weewo. Mwana wange Silivia. Tonimba. Sikulimba. We wano. Bannange. Kale nyumba mukijamu mutya. Mama. Omwana wange yagaggawala dda. Gwe biri wali ogamba omwana wange mbu afumbire kikabi. Wali onzise. Kabe ebimuli. Mama. Wanonze mvuga bulungi gwe mpisa kukola sono. Bulijjo gwe weefu. Bulijjo mvugira eri mu ttaka. Olina kumpisa kukola. Wano sivaawo. Sisulangako mukalina. Ola ebibyo. Wama sister sigala naawe. Mire, soboleko. Banange nsabise nnyo okubalaba. Sisulangako mukalina. Ngenda kusula mukalina. Naye bannange munansonyiwa okubalimba. Ate watulimba ki? Atulimbye nti wano wewawe. Nabalimba nti nno mugenda kujja okulaba omusajja gwe ngenda okufumbirwa. Era nga mulala naye ate si mulala. Wabula Freddy. Freddy ki? Ono mutabani wa mkyala Nano. Bane mwana wange onkoze eki kino? Okimanyi Freddy kitawo tamwagala. Mire, wentereddeko Vale. Kino kyekiko. Mama. Teka naawe. Ngera bana na wano. Choka banaye Mire. Sister. Ana mwe balikola ne Freddy. Kade. Yego sister. Choka mama Freddy katabeera ddala wano. No tabeera ddala wano eno. It's just a coincidence. Namwe omaze okukyala naye bwe yazze. Choka bwe kakuleko naawe. Kale sisi. Kale tuompadde ebbaafu. Use this one. Ojja wano eno n'osumulula mazzi ne gajja sabbuuni wuuyo. Bale, nanti nze mbadde olwongera nina ebbaafu n'ekikongoliro. Okusinziira ku bintu by'ompadde n'okunzijjalya okundabirira kondabiridde Fred omwana mukuwadde muwase gwe musajja aweeko omwana kakati kali kakikabye kali kepankira ku bwana kagenda muliisa ki kalina kaki kasula mu buyumba bwe eri mu kyalo omwana wange yazaliddwa ku kyalo akulidde ku kyalo asomedde ku kyalo ngo era afumbirwa ku kyalo kikabi ono katuya kakikabi ke wali yagala okufumbiza omwana wange gwe ate oli mubi nnyo omwana wange alina okufumbirwa omusajja nga gwe musajja aweeko omwana muzeeyi mwala omweyanziza naye sigenda muwasa. Onkola ki Fred? Omwana wammwe mumwagaliza bagagga ng'abakikabi. Onkoze eki Fred kikyonkola? Essaawa ya leero nyina ssente naye ebyensi bikyuka. Ssente bwe zinanzigwako nga muwala wammwe mumutwala. Bamutwale kati. Era ekyabampisizza mbakwase muwala wammwe mu lujjudde lw'abantu nga bonna weebali. Ebbanga lyenyagalanye ne Silivia limala. Muwala wammwe mulabiridde bulungi. Libadde nadde naye. Wuuyo muwala wo mutwale. Fred tonzita. Silivia talina gy'alaga. Silivia ono ye balo mukuwadde genda akuwase. Fred sigamba nti mukuwadde lwakuba nti ssente naye mukuwadde olwalaavu gye mulina okiraba nti naffe okulabira kondabiridde okunzijanjaba kunzijanjabye kumala muwase. Muzeeyi okakasa? Nkakasa. Saagala ssente ziggwewo wano otandika okwefuula. Ne oba tonyongedde bintu biwampa bimala. Muzeeyi okakasa teweefuule. Mpozi nga gwoneefuulira omwana wange Fred. Mukama Katonda oli wa buyinza bannange mukama weebale Freddy bannange
Toba munange nyoka no batoka alaba.